nze katonda yanyamba obutampa baana mbabuulira nalyoka nisiba na baana nandinyiize nnyo ng'omwana wange omuvubi ng'amukola olubuto promota yaani genosale weegendereza abantu bajja kuddamu bakukyawe erinnyayo litambudde bubi genosale n'ogamba oyamba abantu n'olekawo abasomesa n'osalawo oyamba abatamiivu ebisajja simanyi twalina ebivulo simanyi twali tugenda tulekakosera tu ekivulu kituyamba ki mu Uganda ku musomesa ekivulu kituyamba ki naye genosale kubanga nawe ebitabo ebyo byali bitono ndowooza wabeeranga mbivulu kyovulaba ofa nnyo ku bapulomota nze sijajje sigenda genda guloko fukamira nze ate yesima ninamuko pulaidi sijja kujja kufukamira. It is a final channel, be in the know. Isima All Access. Amanyi, Isima, those are bloga singa. Chitufu. Omusajja Isima, waliwo bayogera ensonga. Nga mu butuufu tewetaaga kumanya mujozi ki gw'ebyobufuzi gwayambadde. Nga ayogera nsonga ng'omuna Uganda. Singo w'ekibiina gundi. Awo wakubira ba bloga abasigadde bonna nti bo batunuulira n'empitambi ne bagamba laba keeki ne batunuulira ekintu nga ddala kifu nnyo naye simanyi oba buba busiru oba buba buwumba tuutu ne basigala nga bawagira Isima ensonga eziruma eggwanga azijjamu ebyobufuzi kubanga nabagamba w'omala okulonda gavumenti teteekangako musolo n'egamba guno omusolo gunaweebwa aba FDC abatatuwagira guno omusolo gunaweebwa aba People Power oba NUP abatatuwagira bateekawo omusolo nga ffenna tuguwa regardless of the color in which you subscribe kitegeera eddwaliro lyeba terikola ffenna tugenda mu ddwaliro lyerimu okugyako ng'ogeze mu private naye ogenda mu lya government tebakubuuza nti oli wa kibiina ki ne private babuuza olina ssente mmeka so ebintu ebimu nandisabye tubenga Isima ng'ebintu ebimu tubijjamu endowooza z'ebyobufuzi ne tudda ku ndowooza y'eggwanga eggwanga lyo lyagaliza ki mu butuufu babuloga ndowooza bataddeyo story nnyingi nnyo ezikwata ku bapromota abafuusikidde eggwanga lino ekizibu ku bizibu bya Uganda bw'oggyako enguudo embi ebinnya amasomero amalwaliro munnaaye kuddako bapromota ndowooza nekuddako n'ekifo kye bayita ggulu ennaku zino buli muntu akaaba obwavu naye batubuulira nti eggulu eyo oba waliyo Uganda banka owulira ssente eziva eyo mu butuufu n'okwatibwa ennaku bamala okulaga nti promota omutegesi w'ebidongo omutegesi w'empaka z'obubina omutegesi wa empaka z'okulya n'okudduka nti bamuwadde obukadde 5 yafiirizibwa nsinga nnyo okwebuuza olwo omusuubuzi gwe baggalira kyokka najja n'asasula lwentu w'omwezi gw'ataakola omusomesa owa private ye kangambe abaana baali baasoma okusomesa nasale teaching omulundi guno eyinza okuba ye koosi ekyasinze kati okukola esente mu education nasale teaching eyo obwana busasula sente mpitirivu omwana asasula sente okusingiza university naye abo bamaze emyaka ebiri bo tebakola ate ebiseera ebisinga gavumenti erina nasale schools. All nursery schools are private schools. Government etandikira ku P1. Naye soka webuzemu abasomesa aba nursery baliaki. Okimanyi oba asoma kosi ng'omaze emyaka ebiri nga tokola. Nursery teacher. Pre-primary eyo n'eyo. Abo teri aboogerako. Sente zigenda mu badigize. Zigena mba imbi, zigena mba situ zibobu nyama. Anai! Eyo ministry ye guru,
Katonda yajiwa. Kankuwe isima anyonyole nsongazi. Wesanga na ono zirabanga bwetu ziraba. Nze songa ye guru. Yannemera ddala okutegeera. Nagamba. Sente ziwaba promoter. Sente ziwaba situzibu obuzitu. Sente zibakola ebyo byonna byonna zibawa abadigize. Abategeke ebyo okudigira. Lwaki tebazitugulira mu eddagala. Mukama Katonda ne batugema. Buli kimu na kidda mu nteeko buli omu n'addayo n'akola. Ekyo tebaagala kiwulira. Abagamba ensonga y'eggulu ekikulu ekigirimu kyakulwanyisa Bobi Wine. Naye okujjako nga gavumenti teyiga. Nze kamba gambe kino. Okujjako nga gavumenti teyiga. Abantu ekibawagiza Bobi Wine si kuba nti ye muyimbi asinga mu Uganda. Nedda. Bobi Wine yayogera ebizibu ebiruma abantu. Kati government webe sazewo kulwanyisa Bobi Wine wabula netakola ku bizibu biruma abantu. Abo bonna bajja bagula bonna. Bajja bagula bajja bawa bagambe tumudda wana ulira kontinno ogende guru eyo bakuwasene ne bakugamba n'ekyo olino soko vako byebyobufuzi n'okuba kusaidia Bobi Wine. Kituufu. Is it possible to buy every Ugandan? It's impossible. Very impossible. Ndowooza ekyekintu gavumenti yandibadde yakirabadda. Nti gwe okwata shibaga kato n'omugula. Kyane endala zijja ne zifiiringa gaapa shibaga kato gy'alese. Because ate olumu ayinza n'okuba abaddewo nga azibikidde abantu abali talented bangi. Bandirabye wano mu Buganda bakwata full figure ne bamugula. Ne bakwata isima ne bamutwala ye kenyini. Ne bakwata bashibaga kato biki social media. Teriyo muntu yakuba campaign ku social media kusinga Bobi Wine. Kyokka teri gwe yagula. Buli muntu yateekayo butesi. Bakwata kusaasira. Omukazi nanyini figa. Kasirye gwanga yagamba nga figa y'ekikere. Figa. Kasirye gwanga omula mirembe bannaye. Kasirye gwanga. Agambe ekikazi kina figa eringe y'ekikere. Ayimba kumbaga zona abantu bamwagala. Bandirabye gavumenti yandisose kulabira ku muntu gwe bayita striker. Abantu bamwagalanga kuleti show. We yalaba ndino bamwagala nnyo nategeke embaga ye n'agamba embaga eya striker nga awasasiza maani. Egenda kuba nambola okuyingira mutwalo. Eyo yali enjawuka naye abwe ne siza maani. Kuba ye teyajja. Yabuuza nambola ejjudde nga striker adde wamukubira amasimu. Dya striker pressure emukubye. Abantu tebazze. Naye nga ku show ye yaleti show. Bakube simu ne bamugamba tugenda kujja abantu bali naye bakwagalira. Nga bw'obakyusaamu n'ogamba munaye nze nkyasinze okuyimba obuyimba bw'omukwano kati banaye mulonde gundi tebajja kuwuliriza. Because ebyokulonda ebyo ebyobululu biri personal. Si bya muwagizi nti n'okuwagira. Nyinza okuwagira ennyo mu kuyimba. Naye nga ebituuka ku nsonga y'ebyobufuzi neetegeerera. Kati simanyi waki gavumenti. Eyo noona sente zandiyambye okusolovinga ebizibu by'eggwanga. Ogema abantu. Owa abasomesa sente. Buli kimu. Ekiruma abantu. N'okikolako. Teweetaaga gula muntu yenna kuva ku Bobi Wine. Kuba Bobi Wine tamugulangako kuba ku side ye. Ebizibu bye. Bye byamutwala ewa Bobi Wine. Kati kola ku bizibu bye. Bimuleete wuwo. Manyi. Ntya nnyo okwogera ku nsonga zino. Because ziba personal. Nga ate ndi munna mawulire. Saagala kuba personal. So olumu ninya ku kyabakati n'ensiba asibamu. Neka nkweyi Simon. Ye asobola okubuulira byayagala. Saagala basomesa. Muli babombo kirati abasomesa saagala. Muli nyiga kodi. Muli nyiga kodi. Muli nyiga kodi. N'okuba buloko omusomesa. N'otunda paani ticha. Ticha wange ne musanga atunda paani. Professor Matibwe. Tino simanyi bi promoter. Promoter yani gasia. Geno government ya Uganda ya. President Seven ino kwe dakona we. Bintu byokola kola. Nawe jeno sale we njini. We swaza we swaza. Noleka waba somesa. Teachers. Noleka waba aba sawo. Notaku bi promoter. Mbuno simanyi bi vuru.
kasiye bivulu bituyamba chimu kantule enensi ya fa sirigenda guru nze jeno nkubulirde ku live sijirida guru byo joga joga abantu sijja kujja guru nze sijja fukamira bitu ya kisiru kuzinga nawe jeno yagala kutitibya butitibya noliko kulowoza kubasomesa abasawo noloza kubivulu ebibamu okunywa enjaga kulya mayirungi kuna makwenda kwegadanga kule kutambuza sirimu mbuno simanye ebivulu baticha ne bakuba buloka ticha natunda pani ticha nadamanda eno government ya mbwa simanye bapali mu parliament gasia obo bonna bwemeba ba parliament gasia simanyi commissioner na obusanga mbotai simanyi ka commissioner ka government mbukagenze rooza chi jeno mukuru muyingo gwegwa wa masomero gwegwe mwami muyingo gutugira tani kokusabire sala mbi gu muyingo sana sala mbi omusomesa nakuba buloka omusomesa teacher my teacher jeno government mwana ya gasia gasia yenyini no musanga simanyi nga jaleto obutai simanyi government pulana simanyi commissioner simanyi chairman kosas bale gabulezi butai ate mwigule wa masomero abana abantu babakoze embuto abana mubachayisiza no kusoma government nze katonda yanyamba obutapa bana mbabulira nalio kanisi bana bana nandi nyize nyo ngo mwana wange omuvubinga mukolo olubuto promoter yani jeno sale wegendereza abantu bajja kuddamu bakuchawe erinyalo litambudde bubi jeno sale no gambo yamba abantu noleka wabasomesa no sala woyamba abatamivu ebisajja musimanyi twa ine ebivalo simanyi twa tugenda tuleka kusira tu ekivulu kituyamba chimu Uganda kumusomesa ekivulu kituyamba chi naye jeno sayo kubanga nawe bitawe byali bitono ndoza waberanga mbivulu chovula bofa nnyo kuba promoter nze sija sigenda genda gulu kufuka mira nze ate isimani namuko ninamuko pride sija kujja kufuka mira kanfo bwavu banna obajeno na yano nyabitiwa ebitibo olwitoyina oyina lwaki tokuteko ebintu ebitufu awatufu noleka abasomesa ne bakuba buloka mu mulembe gw'ofuze President Museveni omusomesa nga nawe President Museveni watambulanga na lubaawo ng'otusomesa okuva lwe wawamba ojja otusomesa Museveni oli musomesa ne wetubeera mu State House gw'obeera ojjayo embawo n'otusomesa omusomesa n'akuba bbulooka n'okwata 7.7 billion n'oziwa ebisajja ebitegekategeka mbu abantu webazinira endongo President Museveni State Controller mba minister mukola ki bannange mama kataha jeneti Museveni mulega sekiri uli kikachitia mama njaba somesa ngoli minister bakuba buloka abategisibe ebivulu ebyo ebyonuna abana ne bafuna 7.7 billion muli balimba nnyo bannange mbabulira nze sejjusa butaba na mwana munsinu sejjusa. Katisenga muwala wange basajja bali bamusokola. Nze isima. Nalyoka nesiba na bana mu gavumenti eno. Sejjusa. Omusomesa nakuba bbulooka. Omuntu eyakola kaliya. Ng'ate waguddewo obuzibu. Ne mulowooza ku basajja abategeka ebivulu. Ebivulu biyamba ki Uganda. Tuchali mabega nnyo bannange ebivulu biyamba ki Uganda abantu beggulu muli basiru nyongera okujjukiza nda mawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluwa okkuba ebifaananyi kubira omukulu Frank omubuuze
chechitambula baguddewo kati ndoza musobola okuza pate zamwe wamu ne Kegarden Grove College esomero eryo mulembe buddawo owesi 1 owesi 5 lirowoze ko nyo ewe banagulawo ebyenjigiriza ngogendayo ngobagamba njagala bajo ininga kakasa esomero eryo liri very promising ndoza kankomawo. It is the final channel binde, no? I'm out.